Abantu ba Ssabasajja Kabaka basuze ku ntujjo mu lubiri e Mengo oluvannyuma lwa Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II okusiima n'abagulirawo omwaka omujja 2023. Mu nkuuka ya Kyabasa Vimba Lukoma n'atawetwa yasiimye munnabuddu yasiimye n'atikira munnabuddu Buwemba Julius Engule y'omuzira Mbazira ey'omwaka 2022 era n'amukwasa n'ekyapa eky'ettaka okuva mu Home Connect Properties Limited. Mubaka bwe yatise Kamalabyo na Wabuganda Charles Peter Maiga Lukoma nata weto ya lagida abantu bw'okwongera okunyweza obumbi bakola okulima ennyono okwongera okwekuuma endwadde namutta omulimu Kenenya n'ensonga endala nyingi. Ssabasajja ayagala mwekuume nga muli balamu sirimu tabakwata era mu mwaka guno Kabaka Foundation egenda kuwongera okukunganya omusaayi nga mu mwezi guno ogwa January bagenda kutandikira mu Kyaddondo nange nja kuwa omusaayi nga 17 January nammwe bwe munaawulira nga baze muwa omusaayi kubanga Ssabasajja ayagala tutaase obulamu muwongere okulima emmwanyi tewabaawo abajja ku mmwanyi muzirime tulwanyise obwavu Ssabasajja ayagala tusigale nga tuli bumu tulwanirire ensonga zaffe ssemasonga ettaano omuli neyo federo tubeere bavumu kubanga ekiri atabaala kye kirya n'asigadde eka. Ssenkulu wa laadiyo ya Kabaka Kyabasa Fama omukungu Michael Kawuya Mwebe aweze maaso g'empalabwa nti olulimi Oluganda lugenda kwongerwamu amaanyi okuviira ddala wansi mu baana abato mu ngeri emu n'ategeeza nti daddy eno Kyabasa yakwongera amaanyi mu kuzza bibira n'okutaasa obutonde bw'ensi obutokomoka. Kama okutandika n'omwaka 2023 okusunsulamu abameganyi kujja kukolebwanga ku masaza kiwa omukisa abantu ba Kabaka bonna okwetaba n'okuganyulwa mu nteekateeka eno. Era mwaka 2023 tugenda kutandikawo entanda toto eno nga ey'abaana abato abaka wansi w'emyaka 13 pulogulaamu y'ensulo n'ebibuuzo ebinaabuuzibwa bameganyi ebikwata ku muganda n'obutonde bw'ensi omuganda ne science ne tekinologiya bijja kuweebwa omwaganya okuwerako era buli saza lijja kuweebwa ng'ekibangirizi wano mu lubiri mili nagabuliranga abantu baalyo kunaku lw'enkuuka. Omwami wa Kabaka w'essaza Buddu Pookino Jude Muleke ng'akiikiridde omumyuka owookubiri owa Pookino Yigapa Ineeto yategeezezza nti essaza Buddu ligenda kukola ekisoboka okunyikiza olulimi Oluganda okuviira ddala wansi mu masomero agasookerwako. Twateekawo n'enkola okunyweza olulimi Oluganda. Buli ssomero eriri mu Buddu twagala lisomesenga abaana olulimi Oluganda nga badufuula olw'ensonga kubanga atalina kwagala olulimi lwe yabakireebereebe. Abaana bamala kwagala olulimi lwabwe balusomesa abaana kwati kya buwanguzi nnyo tujja kubanga buli omu asobola okutuuka ku ntikko. Twagala bino ebyatteeka ekkaadi simanyi omwana mu wiiki takkirizibwa kwogera Oluganda ku ssomero. Abaana mu wiiki atiisi ennaku ssatu babeere nga bakkirizibwa okwogera olulimi lwabwe olunnansi. Zinnaku endala tuzibawe boogera oluzungu kuba tulusasulire ssente ate olulimi luli international. Otunaakola ekyo tujja kutuuka kuba nga tuli ku ntikko Buddu ne Buganda okutwaliza ewamu. Abamu ku bayimbi abasanyusizza abantu ba Kabaka mu lubiri nga bakulembeddwamu Matia Kakumirizi omuyimbi wa Kadonka Munnakinku beebazizza laadiyo ya Kabaka Kyabasa olw'enteekateeka eno. Twagala nnyo kunyweza bunyweza ekintu kyaffe kibeere wamu kireme okugayaalirwa nekiyenjebuka kubanga abayimbi b'ennaku zino bayimba ebigambo bibiri ne batandika okubuukabuuka n'okuzina ate nga mu bigambo ebyo ebimu mubaamu ebitatuukiridde mu bantu kale ne kiba nga abaana baffe abajja abato nabo bagenda kwonooneka. Katwagala nnyo okufuba okutendeka abavubuka abato bayige olulimi lwaffe n'owulira oli ng'agamba nti oyo bba wange eyali gambye nti baze agamba bba ate wange kuba oyogera ekigambo ekya bba tulowooza nti otegeeza bba w'oli naye ati toyinza okugamba wuwo n'omugamba nti bba ate wange.
ngeri yemu n'abasuubuzi abatunze ebyamaguzi mu nkuuka bagambye nti basobodde okukola ensimbi eziwera mu lubiri. Batunze maali yaabwe yonna n'eggwerawo ddala era omwaka 2022 baguvuddemu na buwanguzi. Amannya agange Ssegasaganduru nga ndi musajja mutembeyi. Ndi musanyufu nnyo olw'abatembeyi bannanga bajjudde mu lubiri emmengo. Era neebaza Ssabasajja okuteeka olubiri lw'eggalya mu buli mwaka. Ate buli mwaka tujja kukola nga bwe tuti. Tuzze niyo musuubuzi bingi era abantu bagula. Tukoze ku ssente z'omukama wange. Atwagala omutanda wangaale. Abalala abafunye ebyapa by'ettaka mulimu Maseruka Steven yawangula entanda diaspora y'abantu ba Kabaka abali ebweru ng'ono yavudde mu kibuga Abu Dhabi. Namusoke Anita yewe Bungereza yawangula entanda y'abato songa Nakana Juju we Mawogola yakutte kifo kyakubiri mu ntanda ya Buganda 2022. Enkuuka ya Ssabasavvimba yeetabiddwako n'abagereka Suvya Najjinda. Abalangira n'abambejja omumyuka w'okubiri owakatikkiro oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba, baminisita b'abeena abaliko n'abawummula Ssaabaganzi Emmanuel Ssekitoleko, abataka ab'obusolya omukubiriza olukiiko lw'abataka omukubiriza olukiiko lwa Buganda oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule, abaweereza b'Obwakabaka n'abantu abalala bangi. Ebyunga biri bityo, abadigize abasuze mu nkuuka beeyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okubaggulirawo omwaka 2023 n'okubaggalirawo omwaka 2022. Olubiri lwawuumye ekiro kyonna ekikeesezza olwaleero nga n'ejibuli n'abadigize abasuze mu kivulo ekyo na buli kati bakyali mu ssanyu n'abandi bafuluma bufulumi. Omusasi waffe Musisi John Munanda gwekaatu w'ebisingawo. Wano mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'emmengo oyinza n'okugamba nti enkuuka egenda kubeerawo olunaku olwaleero olwa nnassesi w'omuntu akyakwatiridde munda mu lubiri ng'abamu bo bafuluma mpolampola ate abalala bo bakyalimu nga basuze babinuka, basuze bakyakala, bakyacyanca olw'ebisanyusa eby'enjawulo ebyabadde mu nkuuka Vvimba Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda mwe yasiimidde Nagulawo omwaka omukadde 2022 wamu n'okugulawo omupiira ogwa 2023. Abadigiza ab'enjawulo abasuze mu nkuuka Vvimba bagambye baadde tebayinza kuva mu nkuuka ng'obudde tebunnakya nga baagala omuziki bagukubire ddala bulungi era bangi batendereza nnyo Ssaabasajja Kabaka empalabwa olw'okubaggulirawo omwaka omupiira ogwa 2023 gwe basubiramu ebirungi tomoni era bangi bagambye guno mwaka gwabwe. Amanya gange mutakatongole enoka nikinyumba mpita pasta niyo olwaleero kyennyumiddwamu mu lubiri Kabaka gye yategese ng'enkuuka olusooka omwaka naye nduyiseemu nyumiddwa nsanyuse ndabye ku bayimbi nyumiddwa buli kimu teri kisinga Kabaka. Amanya bampita anko naye nga kyensinze okunyumirwamu wambazira Tone Sona Ben n'ebikomedi ebiralalala ng'ebyo. Amanya gange nze nsubuga Katongole kyensinze okunyumirwa mu nkuuka eno okunyumirwa okulaba ku bayimbi bembadde sitalabangako mbadde ndudde n'okulaba ne ku Ssaabasajja Kabaka nensanyuka nnyo. Obudde buno mu nkuuka keetalo kennyini era keejago wano mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'emmengo abadije n'abatesitesi b'ebyuma bali mu kupangula stage wamu n'ebyuma okubiteeka ku mmotoka nga zibifulumya ate abataddewo ebyokulya ziweema zaabwe n'ebintu nabwo bali mu nteekateeka ezisengula ebintu byabwe okubitwala ate waliwo n'abakedde okufumba ebintu omuli ekyenkya okuliisa abantu abasuze wano munda mu lubiri. Kuludda olw'abavubuka manyiddwa nga bakawunja bano bali ku mugano nga gwanswa gwennyini bangi bali mu kulonda bucupa ebintu ebya pulasitiki bagende beenogere ku nsimbi. Olwakina n'munaana katonyeze munaana CBS FM Radio olwasamayinja munanda gwe Musijjoni wano mu lubiri emmengo ewayindidde enkuuka Vvimba. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoye enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajaani agawakyayiweddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Dembe ly'okutumbula obuwangwa bwo nga munnamateeka Hakimu Ssempagala bw'annyonnyola. Dembe lya buli munnayuganda okukola ekikolwa kyonna ekitumbula ekyoleka empisa
saakono obuwangwa obw'eggwanga lye, era nga n'abantu okukunganira ewamu nga bali ku mukolo ogugezaako okujjayo okutumbula n'okwagazisa obuwangwa bwabwe. Dembe semateeka wa Uganda lyaba munnayuganda yenna okusinziira ku nnyingo ya 37 owa semateeka. Enkumi n'enkumi z'abakkiriza zeeyiye mu masinzizo nga baaniriza omwaka omujja 2023 mu kiro ekikeeseza leero okwegayirira omutonzi abanguyize byonna mu mwaka omujja 2023. Newankubadde abadigize bangi omwaka bagumaliddeko mu biduula n'okuyisa ebivvulu okutuuka lugaba lwa Bujeeka eddiba, kyokka n'amasinzizo gajjuzizza ne gabuuga. Mu lutikko mu kanisa Lutikko ey'omutukuvu Pawulo Namirembe, okusaba okw'okwaniriza omwaka omujja kukulembeddwamu ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu n'omulabirizi wa Namirembe Kitaffe mu Katonda Wilberforce Kityo Oluwalira. Wabaddewo n'omugenyi ow'enjawulo okuva mu kibuga Los Lagos ekya Nigeria, Apostle Victor Ochegblam. Ssaabalabirizi Dr. Samuel Kazimba Mugalu asabye abakkiriza era abakristaayo mu bulabirizi buno okusabira ennyo ekkanisa Mukama Katonda agirungamye mu kulonda omulabirizi omujja anadda mu bigere bya Kitaffe mu Katonda Wilberforce Kityo Oluwalira agenda okuwummula emirimu gye. You have a good success. You not just become a bishop. Preach of the gospel. Not just a gospel. Or something which looks like a gospel. But a real gospel. Of Jesus Christ. The King of Kings. The Lord of Lords. The Master of all Masters. Ssaabalabirizi Kazimba era asinzidde wano n'asaba gavumenti efube ennyo okugonjoola ebizibu ebisinzidde okukosa abantu naye basomoozezza mwaka oguwedde 2022. Omulabirizi w'e Namirembe agenda okuwummula Kitaffe mu Katonda Wilberforce Kityo Oluwalira awanjagidde omutonzi okukka ku Uganda yattu ebyonoono ebibaddewo mu mwaka omukadde 2022 bikome mu mwaka ogwo. Omubuulizi w'enjiri Victor Ochegblam okuva e Nigeria nga yabadde omubuulizi ow'enjawulo alabudde bannayuganda okutte obuteetiririra mu nsonga ez'okusinza era bateeka essira ku kubunyisa enjiri mu baana abato. God with a substance. Waliwo ekyetaagisa obuyamumeri mukama n'ekintu ekikwatibwako. It is the expression of your faith. Kinyo nilo okukkiriza kwo. It is to show God that you are ever ready. Nti oli mwetefute buli kiseera. It is to cut a covenant with God. Mubufu bwebumu, enkumi n'enkumi z'abalamazi zeeyiye ku kasozi Kiwamirembe mu Kajjansi Town Council mu kiro ekikeeseza leero okwebaza Ddunda Namugereka abayisiza mu mwaka omukadde n'okumwegayirira abayise bulungi mu mwaka omujja 2023. Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Kitaffe mu Katonda Kitaffe Pose Mwogerere asinzidde wano n'afalaasira abakulisitu bonna abeze bujja mu mwaka guno ebyekizikiza bye babaddemu babireke mu mwaka omukadde. Mu kitambiro kya misa kyakulembeddemu Ssaabasumba ayogedde ku bisomooza ebingi abantu bye bayisemu mu mwaka omukadde n'asaba ne guno baguyitemu ne guno gwe tuyingidde buli omu okuwa munne ekitiibwa ate ekitiibwa ekyo bakiwe n'obutonde bw'ensi bagatteko n'okukola ennyo. Ssaabasumba era abuuliridde abantu okwanukula ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okugaba omusaayi n'obubaka bwazaakubiriza abantu be beekuuma akawuka akaleeta mukenenya. Mwekuume nga muli balamu, mwe abali wano mbeesiga nti temujja kunoonya siriimu, mujja kubeera balamu. Ate abalwadde mujja bajjanjaba n'okubagumiikiriza n'okubasaasira nabo basobole okubeera nga beefuga okutongera ku kusaasaanya bulwadde obwo. Ffenna tubeere balamu. Katikkiro wa Buganda ayogerenne ku nsonga ya siriimu eno, Ssaabasajja Kabaka baamulonda mu ngeri y'enjawulo abeere nga yakulembera olutabaalo olw'okukomya obulwadde bwa siriimu mu Uganda eno. Katikkiro yagamba obulwadde obulala butukwata tetumanyi, ensiri ekuluma n'eeta maeriya nga totegedde. Naye siriimu emirundi egisinga akukwata okanotta eriiso ng'eryengege. Kitaffe
Ssabasajja Kabaka ayongedde okutusaba omusaayi ku lw'abanna Uganda bonna. Accident ziguddewo nnyo mu budde buno bw'ennaku enkulu era abantu bangi bafudde, abamu babatwala mu ddwaliro omusaayi tekuliiyo. Kansa naye yeeyongedde, abalwadde ba kansa beetaaga nnyo omusaayi. Abakyala abazaala bangi beetaaga omusaayi. Amalwaliro mangi tegalina musaayi mu budde buno, naddala budde buno obw'okuwummula. Entegeka ya Ssabasajja Kabaka ng'ayita mu foundation ye ya Buganda ekola ku nsonga eyo nabegasa n'ebitongole bya gavumenti batukubira omulanga mulijana ali ono ennaku munaziwulira zibalangira mu bifo eby'enjawulo ku makereziya, ku makanisa n'awalala wonna wonna. Ab'ebitongole bajja kujja batusaba omusaayi, omusaayi ogwo tugugabe. Ssabasumba Mumise nayambiddwako abasaserodooti ab'enjawulo okuli ne Reverend Father Francis Xavier Lubanga. Omutendesi wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes Milutini Michos Rodojovic alangiridde ttiimu ey'enkomeredde y'abazanyi 25 egenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Chani ezigenda okubeera mu Algeria okutandika n'omwezi guno. Ttiimu eno egenda kusitula leero okugenda mu Tunisia gy'egenda okusooka okukuba enkambi okuzannyamu emipiira egy'omukwano okwongera okwetegekera empaka zino. Abamu ku bazannyi abali ku ttiimu eno ye Titus Sematimba, Frank Sebufu, Rogers Mato, wamu ne Milton Kalisa, Gift Ali, Joel Mutakubwa, Marvin Joseph, wamu ne Siraje Sentamu, Nelson Senkatuka, Abdul Karim Watambala, James Begisa, Derek Ndahiro, Moses Waiswa n'abalala. Uganda mpaka zino eri mu kibinja ne Democratic Republic of Congo, Senegal ne Ivory Coast era egenda kugulawo ne Democratic Republic of Congo nga 14 January omwezi guno gwennyini ogwa January mu kisaawe kya 19th May 1956 Stadium ekigenda okubeera nga kino kisangibwa mu kibuga Anaba ekituuza abantu 512. Oluvanyuma Uganda yakuzaako Senegal ngenda kuzo mwezi 18 January ate sembyeyo Ivory Coast nga 22 era January. Omupiira okugenda okugulawo empaka zino ogugenda kubeera wakati wabategesa aba Algeria nga batunka ne Benini ngenda kuzo mwezi 13 omwezi guno. Omupiira guno gwakubeera mu kisaawe kya Nelson Mandela oba Baraki Stadium ekituuza abantu 480. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Abantu ba Ssabasajja Kabaka abasuze ku ntujjo mu lubiri e Mmengo oluvannyuma lwa Ssabasajja Kabaka Ssaabataka okusiima n'abagulirawo omwaka 2023. Abadigize abasuze mu nkuuka beeyanzizza nnyo matumpa gwa Ssabasajja Kabaka olw'okubagalirawo omwaka omukadde n'okubagulirawo omwaka omujja 2023. Enkumi n'enkumi z'abakkiriza zeeyiye mu masinzizo nga zaanirizza omwaka omujja 2023 mu kiro ekikeeseza leero n'okwegayirira omutonzi abanguyize byonna mu mwaka omujja. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuterega.